time Rema Namakula akoze chafa era amenye recorder ategekedde bawe Dr. Hamza Sebunya aliyengenda okubanga nkutusa ko kino kyakoze tekikolwanga ko mu Uganda late bakulya nusu akale kankwanirize ko mukwano wewe na aje kumideko emikutu jina ebili ekyasunzo kasuka mayengo gaze waladaranenga kansoke nkusabe video no bamejimpeleka like yes likinga video sobolo okutambula aituke kubuli muntu goyagala ne gotayagala nenga tuli kuvike exclusive nyo abutelevu ne Wonder Boy yuji mukwano subscribing abato subscribing anganda after subscribing make sure that you turn on that notification bell kwata mukade akaje mpersonalize okateke mu all butete tutekayo akija kuba chikutuka ko kusimu yo butelevu kutabyo wa ku computer yo we are proudly sponsored by Biva Organic Natural and Health Products abakugamba nti bakujanja bakoseddagale yo butonde eritaina side effect obulabe eriyo mubiri gwo nobulambo okutwaliza awamu Dr. Richard Senjo wa msao mkugu akuita akugamba jangu akujanjabe agwo musajja yakolera ke bayitaka wake up call kanono ngakakola kunsonga za kuza sanyu mu kisenge anokuberanga kakuwese ekitibwa ngo musajja gumide mu makago songa nawo mchala asewera bila anti bakukolera ka gift organic cream kanono ngakaliwo kuzigula lususulo na kuberanga olabika ngo mchalo mu ekitibwa mchalo wo mulembe bwatekeddwo okulabika asonga nawe ainamu obuzibu mu kifuba nembulago abaku Deka Kof Doctor ne products endala nyingi azona osobolo yita noberanga uwebuza kubasawo abakugu ate ye haja tikalodo akugamba nti musomi wa dua jangu akulombere due yensonga mukwano agwe asumbu ibwa ebizibu byo mukwano nawe ayuga yuga mu business ajangu haja tikalodo aberenga akulombere dua yensonga songa nawe agoba kubya passport oba visa nga haja tikalodo ja kulombere dua processes osobolo kwangu wakale omuchala achasinzo confusing internet wane Uganda ekino nchidamu nze viki wa mwenga sicheru miranga sebu za uza Rema Namakula ayomu kuba yimbi abachala betuina wane Uganda abacha sinze au kukonfusinga ku internet buli social media inlo abuli blogger anabuli presenter tasobola kumanya next step ya mchalo no Rema Namakula kaberenga amuli kulusegera ati andoza Rema abamu kuzabasoka kumukutira kigambo kimu akubera na mizi yes Azenga alanga ku Instagram ye ne ku Facebook ye nga mulaba 10 days to go nenga teri amanyi to go where anezijanga ayambuse naku 9 days to go nenga tewali amanyi 9 days to go where najanga a reducing enamba za zenna kwezo mpola mpola buli lunaku abadde nga fubo ku postinga anga bwategeeza nti waliwo ekijja kozi yatandika okubala countdown anga ali ku 10 paka watu se kunaku olwalero era nga wenjogerera lwe lunaku mulinde oba mulindwa olwali ndirirwa ge mazalibwa gomukuru bawe Dr. Hamza Sebunya eyasobola okumega abanji abali bamutunuza eriso ejoji Eto chalabo inzo kugamba baba de munyonyo, inzo kugamba baba de uziga, baba de ntinda, baba de bukoto, oba na guruneda. Agogola bagemaka, omuva, omuchalo na makula, amanyidwa nga Rema Namakula, era nomwamiwe omulungi. Abo bagenda maso nokwera gama penzi, Dr. Hamza Sebunya, daddy semyekozo nga ali wamu nomuchala, gotayinza kugamba nti na myekozo. Awabula ye founder wa timu. Atimu ki mu commenting na ange mumbulire Rema timu jali munzemba we info ne detail so Rema agogola ba makage baga chusa chusi za ne baga timba timba ane baga tusa ku extent ekulowoze santi eliyo gulu ate ogotolowoza anti mukolo gwa kwanjula Rema tolowoza anti Dr. Hamza Sebunya awaliwo celebrations enyingi nyo zolowoza anti kugenda kubera ko ne ba minister neda and never agogola ba omukolo omutimbe timbo omutone tone ero gunyiride bwe gutyo ne gunekane kana agwe mukolo ogwa mazalibwa aga Dr. Hamza Sebunya age miaka amakumi mwemeka mujinterewo alibade mulize viki awamatuko ogugambo mbu Dr. Hamza congratulations ebaga congratulations aga happy birthday and how old are you kale Anga bweri enkola yaffe eyokubeera n'omutima ogwagaliza n'omutima ogukongratulatinga abo ababeera basobodde okutuuka kukulanga lino eryamazaalibwa munegateko oba mukkirize atwegatire wamu awo mu comment section nze kankozesa akaloboozi kange mu mpola mpola atuishinge omwami ono aserulungi wa Rema amazaalibwa amalungi era ageddembe ani aleeta amazzi n'evvu lyange nkale
Maybe if I am padeka kofu dokita kade katukuyimbire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Hamza. Happy birthday doctor. Wali wabuza mbuno. How old are you Hamza? How old are you doctor? Banange kanyuma wande kirao. How old are you doctor? Ha eh. Akaimba ka birthday simaina kaimba kamala yuri joka nkomao. Anyway, andoza tugezezako kuberanga tu congratulatinga. Cho ino kuberanga okola gwe mukwano. A subscribing, sharing a video ne liking, inviting ane mikwano jo ajitwe yunge ko jibere part of our family nga ji subscribing. Cause ngenda kubanku tusako abuli ekigenda okugenda mu makagano. Agogola banno obunyonyi nyonyi babuche buche obushise bunyonyi. Bobwenyanja agoge makarema na makula gasi bukamu mwafumbire toke. Amwinzo kwa mwalimu kuungiriza nyama kaga Eddie Kenzo waliye seguku. Anaye Dr. Hamza sebu nyamu kilizo wa mugane ya kolamu. Etoke mweriri elaba social media in-laws mbasekerera ne ba bloggers abakubanga Dr. Hamza Sebunya ambo musajje ebintu byensimbi talinaamu. Dokita kusinzira ku bintu byetulaba alagira ddala nti akasimbi teyakola mu wabula Rema yasanga weziri kati bali yako ndiye zikyaganya okugwawo. So ngenda kuba nkutusako buli ekigenda genda maso ku mukolo guno. I myself nyizo kubiteeka mu engato anengenda nsobole okubeera nga nkusakira eggulire. Okay, share. Linga.